Genda kumanina. Okunyolwa akambasabe kubeere kutono. Kubanga omugenzi Hannington bwe yafa yaleka agambye nti okufa kwe tetukaaba nnyo kutirika maziga wabula jaguze kubanga jagenze watuufu. Era n'aleka nga agambye nti okufa kwe tulyemu lw'amalusaniya wali wandege ya katali. Olusaniya bwaguuga era weeruli mu kikubira engalo. Kalulete mwanyina we yennyini mwanyina wa Lama aleeta olusaniya tulugabanye. What did you Jesus is Lord. Hey! Don't beat someone's side. Munene bwatyo Lama yagejja Lama. Oluyi luno ye famire ku side eri ey'ebweru abazungu manya abadde tava bweru. Nandi muwadde omukisa omwami ono n'abaako kyatugamba kubanga muzungu naye anaatugamba kibalina amagezi abazungu basiru. We bataba basiru bawumba tutu. We bataba bawumba tutu bafungula ndiga. Agenda kuwogera ki kibalina magezi. Kano majini gegoogera ono muzungu ono. Yongereyo n'ekiramu. Wabula omugenzi nga we mufuna Lwamalusaniya alese ebyobugagga, alese amamotoka lukulula na 100, alese amataka yiika 7, alese abakyala. Wabula ate ekyennaku ekiriwo mu kiraamo kino abaana be tebamanyikiddwa. Tata munage zuba, munage tata wanga kudde ko banage simena chako tena kola mama sister wanga agenze bubi nnyo. Sister wanga ne satya. Sister agenze bubi. Ko zocha banage. Soko olinde. Sister ki? Wanji? Kuno Hannington ye yafudde mwana. Naye atera newe wandibadde mwana gwa musinga obukulu. Tomanyi myaka gyo. No. Banange abaana tebamanyikiddwa naye we wali bayesuubi abaana tuli balaba era ne tubawa ebyobusika byabwe bibalekeddwa. Yemwe abaana ba Hannington bano kirabika bambi bagumye Lama. Janaku naye bambi mukakane kubanga kitammwe bambi mutusonyiwe tetwabategedde nga mujja. Ne kitammwe yagamba temukaaba nnyo yateekawo Lama tujaguze agenze musanyu. Kamalirize ekiraamo ekirungi ekiriwo bagumye ekirungi ekiriwo nti tubategedde kankimalirize. Era akasembayo wano yagamba nti abaana be aba ababiri kituufu era babiri bambi bebbo. Abaana baba ababiri Olumbe lwennyini nga tugenda okumuziika. Abaana baba ababiri abadde abaagala nnyo n'obulamu bwe bwonna era n'agamba nti bamuziike nabo nga bamaze okubatta. Kavuma leeta amajambi yagaagali mu nsonda. Jesus is Lord.